Era ya Alien Skin abaana bo bamukubye bubi nnyo nga wolaba bali awo babadde bamutunga naye nga byonna bigenda mu maaso abaana bo bakyewera era munange bagamba bugambi nti ago gakyali mabaga tetumanyi oba binaakoma bitya oba binaakomenkereza bitya nze fangoni mwakiguddeko Alien Skin koma nnyoko nagamba tolina security wewana wano buli jombo olina sima ya bukabadiya olina bumagumba bwabadde wajjonga bakusatta just kyalo kyabaguddeko ne kibasatta osegera Alien Skin bukyangomanyira bannakampala bagudde ku bannakyalo bana ba munkatuwe bayitayo iganga ozanyira ku bantu ebyo gyomanyira abantu Alien Skin n'okubakuba abantu kale nekyewunyiso kimanyi tewakubye tewayombye wabula bayogedde ku pulinsipo oyogera otya ku pulinsipo gwe nolowooza tojjavayo mirembe odda ku bantu ŋŋange namwe bayimbire bagambe nga naye njagala leero nawe ogamba aba NUP kye bakoleddeeyo olaba nti bulijjo magumba mwakola misinde mujja kulaba ne ku faces mutamanyi tukimanyi muli mutamanyi mwe tubamanyi muli batitizi mwakola misinde jo mwabadde wammwe mazima ddala nga bakuba mukama wammwe mwabadde wammwe mulijo dasi muli awo kumulira mmere kumukutirako kumuvimbirako muzindako bakazi tula mu nyumba ze badongo boy n'abakulu bakyalo 5 ekyewunyisa nno kimanyi ate site mugenda kakasa abamukubye badde bana bacapati omwana wa chapati akukuba atya kati zasula mu mpewo okukolera ekiggwe matako abadogo bakusaze kuba abadde guyanga naye ate wetujja kale mwana gamba wetujja 5 nakuwoninga dda mali kukwatako maximum respect mwana abana b'ejjinja mwana ze mbagala nnyo mwakola misinde bange tubamanyi just mwasinga kola misinde mbirigo Spirit yaji natusa n'okukalira nga bali mukuba mukama wammwe nga mwekwese temusobola bambo kati tulifango nimwe mamatako nabagamba Alien Skin Alien nagamba bajja kukuba wannakyalo bali kugwako mu yaziri labayo sala busazo jembalo kakase ya sala busazo jembalo bana b'empalu ojawulira abana b'embalu wesudiza machindi endoza mulabye sala gambalo labe makomye jinja abembale bakakusala embalo onja kusala omukwe kusala ko busoro tuja basata mmwe nga tubaguddeko ebyaddala mmwe Sembera bwetoweri babana bakyawanda muliro era bagambye nti si bakuzikiza bwetuuka mu kambi ya Fangon abawagizi ba Alien Skin era si basanyufu yadde n'akamu abamu bagambye nti waliwo akagurupu actually bo obusungu bwonna babutadde ku meeya wa Iganga gwe balumiriza nti munnange mbu esaawa ya kakati ayagala kaadi ya NUP era mbu yeyaguza abaana mbu bwe batuukidde ku ground era ng'eŋŋambo ziyitamu nti yasasudde abaana mbu oluvannyuma lw'okutegeera nti Alien Skin ajja kubaayo mu kuyimba mbu n'asasula abaana era mbu ebigurupu yabadde 3 nga bwe bannyonnyola si byange babanga abantu beeyiganga bayaniriza Alien meeya w'ejjinja n'akabinjako ne muvaayo ne mutandika okukuba Alien Skin mwagala okumulaba okulaga ensi nti abantu tebamwagala muswadde twalabye stage yayimbye abantu ne basanyuka yayimbye abantu ne bamwagala bamwaniriza wabula akabinja ka Nuupu akatono akaagala okwonoona abasoga nti babi akaagala okwonoona abantu ba Northern Uganda nti babi batise oba bituufu oba nedda niye bamwinamu 5 bagamba nti ekintu yakibaddemu era mbu biviira ddala ku ground mbu ye yamobilizinga era n'asasula obubinja obwo 3 bannange abaana abasinga bonna beetisse mmeeya w'Iganga omukulu gwe bayita Baamu nga bagamba ye yaduumidde akabinja akaakozeeko Alien Skin olulumbaganyi abaana b'Iganga abamu bagamba lwaki balumbye Alien kati abalala bagamba mbu bakoze bulungi abaana banyiivu nnyo ebigambo bye baweereza n'ebikompolo manyi nze nsooka n'engoberera ne ŋŋamba abaana b'Iganga
bagamba omukulu mmeeya mbu baamu ye yaduumidde. Kati ate ensoose n'embiraba ne ŋŋamba ye omanyi nsooka kunoonyereza ngenza okulaba nga n'omukulu baamu yagenze n'akola positi nga yeewaana ku kintu ekyakoleddwa. Ne ŋŋamba okay naye nga munnange bwe bityo munnaye bwe byazze bintu bwe bityo bwe bitera okujja bwe bityo. Byebyo ebitambula ebigenda mu maaso waneno mu ggwanga Uganda. Nga tuvuddeko munnange era tweyongerayo, nalabye omusajja mukulu amanyiddwa nga Penge yavuddeyo ku nsonga y'omukulu Honorable Mathias Mpuuga okuba nga babadde ne President His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Alina kyagamba, in fact ye obusungu agamba butadde ku Catholic Church. Mbu obusungu butadde ku Catholic Church. Bino si bigambo byange. Batimani Mpuuga gwe rasta ulira Mpuuga manye kyetozo kya mazene kituukirira. Iro ino okwebaza zino sectors bbiri zo manipulating aziri bbiri. Okozesa Obuganda n'eddiini ly'Obukatuliki. Omanyikiddwa okozesa Obuganda n'eddiini ly'Obukatuliki oyisaawo ebibyo. Weebaze sector ezo zo zaakuyamba tezikomyawo ekirooto kyo. Ayo wabadde otudde ng'olinaanya omusajja wadde toyinza kuddamu kutubulawo lubeerera. Oyina okwebaza nnyo Buganda kuba Buganda ezze making sure ekuteekako nnyo kye bayita simanyi waki Katikkiro balowooza nti Mpuuga wakabi nnyo bw'oba wa musinzi mu Buganda. Katikkiro tetwetaaga nnyo Mpuuga ffe mutukuba mu maaso muzeeyi. Ekyo kikono twakigobe twagala abantu we batyo babbi. That is why Bobi Wine yabagambye tamayinako buzibu as a person. Ne yamuwummuza mu bifo ebyo bye yali yamuwa kuba yali yabimuwa. N'amugamba wummula olw'ensonga nga ofiisi azirwaninga bubi ng'akutte olukaaga alubba oba ebitaano. Bobi Wine takkiziganya n'abantu bali banguzi. N'Obukatuliki bwe butyo bulowooza nti Mpuuga muntu wa musinzi mu ddiini. Obukatuliki bunene. Mugenda tuleetera obusungu mwe bapasita mu Abakatuliki mmwe. Ndi musajja Mukatuliki ne mmanyi waliwo Bobi Wine bamuteezeeteze nnyo abantu bamuteeze nnyo Mpuuga mu Bukatuliki. Simanyi lwaki. Nzamwiza kila kubacha ne mungamba mbu awo Mpuuga we yatudde baite bamanyi mbu Bobi Wine agenda kubeerawo. Bobi Wine olwedde bamuseetiza Mpuuga. Era Mpuuga ne yeereeta nga simayiringisa. Wakawulidde ka Bobi kakubya akama naye nga kagoba. Tosobola kudda mu ofiisi. Era we yafulumya church yagambye sirina buzibu na Mpuuga. Ne namuwummuza ku mirimu gye kuba ali alwaninga obi ofiisi. Era nga okigenda okuba. Bobi will never bring you back in his party. Era Bobi wali kuzza mu party zengeni UP njabululira. Tasobola kuzza mu party kuba guledi yatulaga ddagoli mubbi. Bobi Wine ebyo yabiwaana. Ate wagaana okubeera ng'okozesa olukujjukujju okubanga weetonda. Ani leesinga weetondedde eggwanga nti mu nsonyiwe nali enguzi mbadde musajja mubbi. Mbadde enkukuta ne mu 7. Bobi Wine tajja kusonyiwa. Ate ne bwali kusonyiwa be tuli kusonyiwa. Mpuuga obadde liida mubi. Obukatuliki ne Mmengo bamekinze sure bakuteekateeka ewantu bakunyigaanyiga ewantu naye tulaba. Ekyo ekifo wabadde otudde wadde bapaseetizi bamanyira Bobi ajja. Ne wamulabye Bobi yakuzibwa. Biga Bobi Wine mwana oli liida wakabi nnyo. Nayagadde nnyo okubeera nti wabadde musajja wa Simbo ng'omulasita n'omuwakasa kwawo nno wayagala okudda okubeera. Yaliwo kko naye n'omuguba ng'ofiisi azirwaninga bubi naye awulira wayagala okudda naye nga takyasobola. Biga Bobi Wine. Wabula afande penge naye afuuse ebirala nnyo. Ate munnange era nga tweyongerayo n'amawulire ag'enjawulo Jose Chameleone munnange eyakakoma wano eno mu ggwanga Uganda si musanyufu ne Federation. Agamba nti munnange yali asuubira nti bajja munoona ku airport. Agamba nti nze ndi muyimbi munene nnyo. Kye yali asuubira munnange si kyekyo kye yasanga nti yali asuubira convoy nene nnyo ng'abayimbi ba Federation bonna bazze munoona naye tebajja. Ate nno munnange waliwo omuntu eyayogera ekintu ekyo nti mukimanyi nga Jose Chameleone kyabadde asuubira si kyasanze. Tangaza ensonga nayinga Byanko Palaso nga Vice Chairman wa Uganda National Musicians Federation. Yamasaba gituuseeyo n'emirimu yatidde siri musanyufu na Uganda National Musicians Federation olw'ensonga emu yokka oba bbiri. Bwe nava wano nga Ssaabalwanyi mu music nagenda embeera mbi mwe namwana basekiri ensi yonna nensabira nsooke nkomewo. Mukama mulungi nenkola ki? Nenkomawo bulungi.
nze omu ku bantu abatendeka federation eyo kyabadde kyakuswala nnyo tebanyaniriza yaba mukwano gwabwe mwini munnaabwe kyannomye nnyo tebatuli yadde omubaka wabula batugamba nti biziki tuliwaki tuli wamu obubaka buno babontuusize ba president ba federation ne kabineti yammwe saagala kumpa bitiibwa naye tubeere bantu ekyo kyekimu ku mirimu gya federation kulaba obulungi bw'abayimbi b'eggwanga naye ekizambo muwala z'empisa ebisiiwuufu temwatumyadde omuntu okunyaniriza ni munyiikaavu kyekituufu naye nange kekiriwendi di federation namba bwe najja okuyimba najja ni muki nemwana muki mukama nanjagala namwe nemunjagala ntufuuka baki bagalanya ba federation naye mukyuse empisa mulekeraawo okukitima abayimbi abalala bulungi abantu bali naddala ffe abayimbi abalwanira eggwanga lyokwezikale kiruma nga bw'oyita mugwana gwo kale ebintu by'ensi eno bizibu abamu balina ebibaluma abamu ebibaluma bya kisiru kakati Jose Chameleone ye kyamulumye tebaamunona ku airport mbu aba federation nate nga mutuufu aliwo omwami eyayogera ekintu ekyo n'agamba nti muwadde mukimanyi nti Chameleone bye yabadde asuubira ku airport si yebalabye nti yabadde disappointed yabadde asuubira nti abayimbi bonna bajja kweyiwaawo banga bamwe abaffe abantu balina ebizibu ate nga tuvuddeko eyo munnange Dr. Kagabo ono yali muna NUP oba ngambe nti yeerimbika mu NUP nafuna kaadi neyesimbawo era n'awangula akalulu oluvannyuma bannakibiina kya NUP bakizuula nti Guy Wamuhozi project era yalaba kimulidde n'avaayo mu lwatu naye okuva olwo buli waabeera akuba NUP buli waabeera akuba NUP era talina kigambo kiwoomu yadde kyayogerangako eri ekibiina kya NUP. Omubaka wa Bukoto South abantu b'Emubende muyina omukisa ze bwe ntuuse eno ntunuulidde ekibuga kye muyina engamba bannange muyina omukisa ng'omutende ogubeera mu musenyu n'olwekyo njagala okubategeeza nti waliwo akalwadde akaali kajja kalya era ne wano mu Mubende kabadde kajja katandika okukola ki akalwadde ako bakayita nuupu akalwadde ako mbasaba mwegendereze kajja kubatawaanya enkulaakulana gye muyina y'amaanyi kajja kubatawaanya mulinga tubanyonyole nga tuvuddeko era nga tweyongereyo munnange n'amawulire ag'enjawulo ensonga ekyakutta abantu omubabirere eyogeza abantu obwama y'ensonga okulaba nti pulezidenti yabaddeko n'empuuga era ndabyeko omulwanyi omu ng'agamba nti mesenyi nnyingi zimutta mu kabokisi n'agamba nti kanveeyo mbaanukule mu bigambo bye ayogedde bw'ati. Tugenze mu deep politics waliwo abantu abatukuba nga batukuba lwaki twogera nnyo amazima yogera ku bulimba naawe kebagezaako okwogera naye tebasobola kukantula mpuliriza bulungi waliwo abantu aginze mu video nga baŋŋamba nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde n'empuuga nga banyumya baseka kyokka ggwe okuba banno yes era buli anaakikola ekyo nja mmukuba luno olutalo luyina ennwana omukulembeze waffe ye target Museveni gyagezaako okukkakkanya Eva Museveni azenga apulichinga ekiboozi ekyekisiru nti Robert Kyagulanyi Ssentamu president wanadda mu buyinza agenda kutta abantu bangi mpuliriza bulungi buli wanyiigamu nga bagamba olaba anyiize bw'atyo olwo wanaatuuka mu buyinza kiki kyagenda okukola buli wanyiiga oba buli walaga nti alina obusungu ku muntu then nga bagamba bwanadda mu buyinza taamutemeko mutwe okupreventinga ebigambo ebyo
ye ayina loolo gy'ayina ozzannya ng'omukulembeze okategedde naye ate ffe bannayuganda naffe tulina loolo yaffe yensonga lwaki olunaku lumu omukulembeze ajja n'alonda Mpuuga n'agamba nti oyo Mpuuga mukulembeze nti ye naye n'atugamba nti ate mmwe mukole eki si buli gwe nnonze nti ye mutuufu abantu mubalabire ku bikolwa byabwe lwaki akigattako awo ate ng'amaze omulonda kitegeeza luno olutalo luyina ennwana okitegedde leka nkubuulire tubadde n'omulimu ogukyasinze okubeera omunene gwe gw'okubuusa bannayuganda ennwana y'olutalo luno nga bannayuganda tebagitegeera abannayuganda balowooza buli ayogera ku Museveni ekibi ng'olwo oyo tayagala Museveni buli ayogera ku Museveni ekibi oyo komoledi okitegedde kati tulina okulabisa Museveni muffe omukulembeze buli loolo gy'azannya agizannya ku feva zaaki za lutalo ekyo nkikutugambye nti senga alaga Mpuuga nti amuzalaye amubulastinze waliwo abajja okugamba ne mukyaki omusajja gye yamulagidde waliwo abajja okugamba kati olwo wanadda mu buyinza taamutemeko mutwe kati eyo statement ogenda gidifendinga otya omukulembeze nakipreventingirawo n'abaziba emimwa okitegedde naye ate gwe n'asigala ng'akugamba tobeera loyo eri ekibiina kyonna wadde omuntu yenna lwaki asigala akugamba eyo ng'ate ye pulezidenti wa kibiina temujja tusobola tobeera loyo eri ekibiina kyonna tobeera loyo eri omuntu yenna ne gwondabye naye tekimufuula mutuufu kuba ye yakimanya abamwetega bajja kuba bangi wali bazannya geemu yaabwe ng'ayina nayo zannya geemu ye loolo ye nga pulezidenti eyo loolo agizannya ali ogwo pulezidenti wa ggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu abalala bonna teriyo mukulembeze mulala ng'olese Robert Kyagulanyi Ssentamu mu luno olutalo sofa ojja kubeera mukulembeze mu kibiina fine beera mukulembeze mu kibiina naye mu lutalo tuyina eno revolution eyina mukulembeze omu revolution leader ye Robert Kyagulanyi Ssentamu abalala bonna banene era omulala yenna olina kwakitinganga munnayuganda gwokusanga n'oweenaalemu ng'oli mubaka wa palamenti muli awo munyumya museka ogwo musango eyo loolo agizannya yekka y'oli owa revolutioni yekka yakkirizibwa okategedde kubanga Museveni gwafuba okukkakkanya gwafuba oba onfunye Wow, pointi yoba giwadde era ye akwanukudde yabadde abuuza yenna naye ng'ekintu ekimu kirikulu kiri nti nalabyeko awo munnange kansooke nkuwa akatambi kano nti pingipinga akyali mukambwe nnyo eri Catholic Church n'obukatuliki bwe butyo bulowooza nti Mpuuga muntu wa musinzi mu ddiini obukatuliki bunene mugenda tuleetera obusungu mwe bapasita mwe abakatuliki mmwe ndi musajja mukatuliki nemmanyi waliwo bwe bamuteezeeteze nnyo abantu bamuteze nnyo Mpuuga mu bukatuliki simanyi lwaki nze tamuyinza kira kuba kyane muŋŋamba mbu awo Mpuuga we yatudde bali tebamanyi mbu Bobi Wine agenda kubeeraawo Bobi Wine olwedde bamusetinze Mpuuga era Mpuuga neyereeta nga simayiringisa wakawulidde ka Bobi kakubyako amanaye nga kagoba tosobola kudda mu ofiisi era we yafulumya ekyaki yagambye sirina buzibu na Mpuuga nenamuwumuza ku mirimu gye kuba ali alwaninga obi ofiisi era nga wekigenda okuba Bobi will never bring you back in his party era Bobi wali kuzza mu party ze ngeni UP njabululira tasobola kuzza mu party kuba guledi yatulaga dda oli mubbi Bobi Wine ebyo yabiwaana ate wagaana okubeera ng'okozesa olukujja okubanga weetonda ani leesinga weetondedde eggwanga nti munsonyiwe nali nguzimbadde musajja mubbi mbadde nkukuta ne Museveni Bobi Wine tajja kusonyiwa abaffe naye ekikulu nti omukulembeze yabagambye nti tewaliwo tagali yonna era tewaliwo mbwa misunderstanding zibaawo naye ekyo tekitegeeza nti munnange omuntu omukyawe tomubombako temunyumya temukola ki weewaawo abamu bagambye nti omukulu Mathias Mpuuga yabadde yeefuusinga ku mukulembeze mbu nga agezaako okuteekawo ekibeerabeera ekiraga nti bali mu kunyumya mbu naye pulezidenti yamubaddeeko naye pulezidenti yabagambye nti oli muganda we yadde nga ebyo bibaawo ebyobufuzi ne mubaamu obutaakanya ne mumusika omuguwa nti naye era ndowooza nyinza okugamba nti ke kaseera okwembulensinga buli omu mu mbeera ye tetuyinza okuba tetukwatagana mu byobufuzi naye ffenna tuli bantu tuli be bamu era okubanga oba oliawo tukwatagana tunyumya ebirala tekiri mu buzibu webale kubanga wekumira ku NCK TV
teweerabira kubanga osubscribing obanga obadde tonaba ringinga that notification bell sharing liking ebisigadde tukomawo nabyo tovaawo.